Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa Mulishid. Mwebale kulaba kusana ugoberere mbozo na zitubaya tubatede wano ku lifestyle media. Ziro musanvu zire mchenda mukaga, mkaga munana atano mubili. Nambe ujiite kogo inayagalo kusalo mubili. Kusana ukujanja biwa obrade obwa ausaz. Ngoko isedagala ili abo. Ebigena maso ku airport Entebbe. Nono, eno waluo mchala atayatu kiliziddwa manyage nenga atemera mu gy'obukulu 29. Omuchala ono unafu rijo police obaba kumadembe ku kisawe ky'ennyonyi Entebbe basobodde okubanga bamukwata ononno nga bamuteebereza okubanga abadde akukusa ebiragalalagala. Okitegedde bulungi nnyo. Waliwo ebintu ebitakkirizibwa wano mu ggwanga lya Uganda omuli ebyo njaga n'ebirala. Kati ono abadde akukusa ekika eky'enjaga eyitibwa heroin oba heroin eyo njaga ejjukira waliwo enjaga nga yo erimu liquid, waliwo erimu buwunga, waliwo eyembisi ey'ebikoola, enjaga ya njawulo. Kati era abasinga obungi balaga nti enjaga eno y'ebikoola eyo ya green dagala. Kati ekyebuzibwa ey'obuwunga liba litya eddagala, awo nange simanyi waliyo n'oyo obusigo. Kati ono enjaga gye bamusanze nayo mwattu abadde agikukumye mu bifo mw'otasobola suubira nti nno gy'eri. Enjaga emu abadde yagiyisa mu kamwa nga yagimira, then enjaga endala nga yagiteeka mu bupiira bugali mpita wa buneeno busiddibwa mmwe abantu bemusinga okukozesa okwewala obulwadde n'embuto, kossa n'endala ogisonseka eno wansi mu bitundu by'ebyekyama private parts ng'eyo gyagikukumye. Nonno omwogezi w'ekitongole ekikesi wano mu ggwanga era Uganda Charles Twine avuddeyo n'agamba nti basobodde okubanga bamutrakinga okuviira ddala mu ggwanga erya Ethiopia okutuuka watuuse waneeno ku kisawe ky'ennyonyi e Uganda. Era nga kiraga nti enjaga eno eviiridde ddala oba etera kuva mu mawanga omuli Pakistani na Afghanistan. Kyo kitegeeza omukyalo ono alina okubanga gyeyagigye okusobola ogireeta wano mu ggwanga erya Uganda. Naye nga akatale kayo kabadde kali mu ggwanga era India, kiregeza nti gy'abadde asuubira ate kati okulinnya agyolekeze. Era waliwo n'Omunigeria era omulala eyakwatiddwa. Kati nonno wano ojja okukakasiza nti ebyokwerinda oyinza okugamba nti tebiraba era tebifaayo, naye kati okakasiza nti sometimes goyinza okweyita omugezi ate mwattu n'olugwamu. Ne kati wano weneebuuliza omuntu n'olusikinga oyinza okwesanga omuntu oyo ng'ekintu kino abadde akikoledde kati emyaka egiwerako. Osanga omuntu nga gwe mulimu gwe ogumubeezezaawo gwazimbyemu amayumba, gwazimbyemu, gwakoze mu bizinensi n'ebirala eby'enjawulo. Era bano abantu basangibwa oba bakwatibwa mu mawanga omuli Japan, China naga amalala amakambwe ennyo. Bano babagenda basalira gwa kalabba sina kindi okubasiba amayisa. Wano muyimbi omu mumujukira Irene Namubiru yali agenda awo mu ggwanga erya Japan, era naye kigambibwa okuba nti enjaga ndowooza yali mu kipuuli ebyo ebinyeebwa. Kati naawe ali eyo gwe wenna wenna asuubira okutravelinga, asuubira okutambula, kuno kulabula era nkugamba weekenenye nnyo ebintu omuntu byakutumye. Kuba omwogezi w'ekitongole ekikesi wano mu ggwanga erya Uganda yagasseeko n'agamba nti omuntu asobola n'okukwata ekitabo kava yaakyo n'agisonsekamu enjaga. Mwawulira omukyala nga ye enjaga agiteeka mu kabeji, agisonseka mu kabeji nga tenneekwata bulungi bweti
n'agisonseka mwegenda okwekwata ng'enjaga mweri ye buli kaseera ng'agamba nti nina emboga z'entwala eno, nina kino kyentwala eno. So bannange, omulimu ogulimu okutwaza obulamu bwo n'okusiba n'obanga tolina ky'okoleredde mutuufu, okuyamba kirungi naye si kibi omuntu gw'ogenda okuweereza ekintu kyonna oba mmere oba kiki kyonna obere kini nnyo bino ebintu bibaleeta mbu bapakejinzi basabise omuntu kimusabuukuluza omugambe kiki kino okakase kiki ky'otwala kubanga ogenda bera ne flight ng'oteekeddwa kutuuka oba lunaku lwakutaano ng'osimbudde lwakuna weekange nga bakubeezezzaawo okumala ennaku nnya ng'okanya kunnyonnyola nti ebintu nabijja eno nabijja eno ng'ate balina osooka ne batrakinga amakubo gonna gye wayise okufuna ebyo ebintu. So n'abantu mwenna mwenna abagamba nti nze oba ojja eno ndeeterayo kino si kibi era mubitwale naye kino eno nammwe abasaba bannammwe okusindika ebintu mubakkirize ngo bikebera kubanga buli buba bulamu bwe gwe omuntu tekigasa kumugamba ogenda kundeetera kino na kino na kino na kino ye najja ng'amanyi nti nkutte kino no omuntu oyo kkiriza afune package oba ekintu kyonna kyoyagala akuleetere then gwe akitwala togamba nti ono omuntu wange mwesiga omuntu wange mumanyi omuntu bamuzigiya ddi ne bamugamba nti w'okukusa enjaga n'ogiyingiza waneeno ojja kufuna emitwalo ebiri egya ddoola bukadde 7 plus atunne tunule mbw ati ng'ayita agamba owaye kangezesa emikisa gyange kumbe emikisa ali mugezesa gijjo kati ekyo tubeere beegendereza toswala muntu kumugamba nti njagala kukebera biki byontuma njagala kulaba biki byenzija nabyo si bikozesa tokebera ekintu ky'omuntu nogaha kati ate wakati kino kikanda bengeri gye kikolamu era waliwo byolaba nga tebisobola kubeera munjaga n'omanya nti kino kisobola kubeera munjaga obeera bulungi nnyo omuntu akugambye nti munnange ndeeterayo obumonde ndeeterayo amatooke okitegeera tunula butunuzi olabe olugoye lwekebejje buno obuwuziwuzi obwo tebuliimu wantu wayinza beera mu mpeke za njaga olyoka otambula otambuza ebintu kubanga kiyambako kuba kati w'otunuulira bw'oba osindika ekintu mu ggwanga katugeze erya Bungereza basobola okugamba 18,400 kitegeera n'olaba ng'omuntu w'abazze oba ng'ajja alinawo kiro ze baamuwa naye ng'asobola okugyako n'ebibye ebitaweza kilogulaamu mwana wattu ebintu bisabuukulule buli kimu okirabe bwe kiba kyetagisoddemu obikole ki obisabike thani okutuuka wali eri ne bagamba munnange eddako ebbali osangiddwamu n'enjaga ojja kkanya ttendansiba naye tisinga nzibu gundi n'antuma kino nga gw'oli mbuzibu kati bifo nga tonnatendansi sooka weefeeko nga gwe omuntu abantu bangi nnyo bayisawo bino ebiragalalagala maybe ne batabakwata bati gwe mulimu oguli risike kati kale oli aba akimanyi nti ali mu kikukusa kati gwe agenda obugenzi ng'oyamba buyambi muntu wo kiregeezo olina obeera kini ne weekebejja omuntu agambe nti engoye zange ezo zindeetere ziri mu keesi nzigale togibikkula lwaki gibikkule jja kugamba nti nawe muli mu ngoye kumbe mu ngoye wakati alina kikyataddemu so oyinza n'okubeera n'omuntu nga mukwano gwo nfanfe naye mwattu nga alina kyakwagaliza ekibi n'agamba ona neesiga naye nze simwagala kati kamutege kino eno akireete bamukwate si munzijjeko buli kimu so tubeere beegendereza mu ekyo sofa bw'oba otuse ku airport manya nti olina okubeera careful
wano mugwanga era Uganda airport ya Entebbe walieri walwa bakumadebe bayitirivu security nyingi sibi neno tibamukuta atolo kaduka atete wali wa batuni bamundu tiyagazi sina mula bayo masasi so tupele bigendeleza tusobola okubanga tutambuza obulamu bwaffe mu bulungi atenga tutambulira mu kwekengera. Yes. Waluwa na haba ina business. Olinga agama atinze ngende eno. Nengi wemba une kilo zange. Wezi. Haba nebapa sende. Nengi kuma une bintu biyabewa na Uganda. Na era na yobabi kuwa soko vyeke veje munangu. Wala mbwezi katibuta usi. Haba ndubazivu. So, echo tubere careful kucho. Otherwise, kansu kemba sibu lide waneno. Nze sega wa mwole shidi.